mu linnya lya paati rina eryamwana neerya mwemutukirivu amiina mwasuze mutya nno aboluganda bagalwa ngaobye bumale obusonzi bwekunya nzize okulaba nga twebuira ku kigambo kyomukama ekyolwaleero awe bwete nnnekitiibwa namugereku yayise amazzi muttaka ne gatalumira atutusiza ku lunaku luno olwokubiri mwiki yaffeeyo omusanvu mu budde obwomwaka bannanga olwala enaku zomwezi ziriabirimlumu omwezi ogwa muzigo meeyi maka 224 ka twebulire ku kigambo ky'omu kama eky'olwaleero ng'eri esoma risooka livudde mu bbaluwa eya yakobo omutume mutwe gwakuna olunyini olusooka okutuuka ku lwekkm0 abooluganda entalo eziri mu mmwe n'empaka ziva ku ki teziva ku maddu gammwe agatabala mu bitundu by'omubiri gwammwe mwegomba ne mutafuna olwo nga mutemula mubaako n'ebibakwasa ensaalwa mubaako n'ekibakwasa ensaalwa ne mutakifuna ekivaamu kulwana lutalo obutafuna lwakuba nti temusaba ne bwe musaba temufuna kubanga musaba bubi madu gammwe gemulowoozaako nga temunyweza ddya temumanyi ng'omukwano gw'ensi eno katonda tagwagala buli yenna aganze ensi afuuka mulabe wa katonda ebiwandiiko bwe bigamba nti mwoyo gwatusindikira okusula mu ffe alina ebbuba mulowoza kya busa kyokka enneema gyatuwa ekirawo nnyo kyava agamba nti katonda tayagala beekuza abeetowaza baawe enneema kale nno katonda mumuwulire sitaani mumukaliremu ajja kubadduka musembere eri katonda naye ajja kubasemberera aboonoonyi munaabe emikono gyammwe gitukule abalimu emyoyo emibi abalimu emyoyo ebiri mutukuze emitima mutegeere nti muli banaku mukungubage mukaabe enseko ze museka zifuusa amaziga essanyu lifuuke ennaku mwetowaze mu maaso ga katonda ye alibagulumiza ebyo omukama yaabyogera katonda yebale katwebulyre nezabbuli yatanumu en4 olunyiriri olwomusanvu okutuuka ku lwomunaana olw'omwende okutuuka ku lwekmi a olwekibb okutuukaku lwekmi nolumu a ate n'olwa2 esa ekidibwamu kigamba ekikweraliikiriza kiteera omukama ye anaakuwanirira ekikweraliikiriza kiteera omukama ye anaakuwanirira evanjiri evudde mu maliko mutwe gwa mw9nda olunyiriri olwamakistu okutuuka ku lwasu omusanvu mu budde buli yezu n'abayigirizwa be bwe baamala okuserengeta olusozi baavaawo ne basala mu ggaliraaya nga tayagala wabeewo aamutegeera yayigiriza abayigirizwa be n'abagamba nti omwana w'omuntu abantu bagenda kumukwata bamutte n'okumutta bwe balimala okumutta alizuukira ku lwessatu naye bo ne batategeera kigambo ekyo ne batya okukimubuuza ne batuuke e kafanawumu bwe baamala okuyingira mu nju ye naababuuza nti mu kkubo mubadde mwogera ku ki bo ni basirika kuba mu kkubo baali bakwakana nga beebuuza asinga obukulu mubo ye n'atuula n'ayita ekkumi n'ababiri n'abagamba nti buli agala okubeera omukulu abeere muvanyuma mu bonna abeere muweereza wa bonna awo n'akwata omwana omuto n'amusawa ali mu makati gaabwe naamuwambatira naamuwambaatira n'abagamba nti kiisi ajjanjaba omutongo ono mu linnya lyange aba ajjanjabye enze nabuli alinzijanjaba tajjanjaba nze naye ajjanjaba oli eyantuma ebigambo by'evanjiri ya mukama waffe yezu kristu wano bikomye ayi kristo ogulumizibwe ntera okubagamba nti ekigambo ky'omukulu guba mukalo naye leero bye tuwulidde mu bbaluwa ya yakobo olwo nonge nze musoma erisooka bannange bigambo bikulu nnyo era bwebansonga nzito nga byenda kubanga omuganda agamba n'ayagala kiro agamba nti mere nkata ebigambo yakobo byayogeddeko bikulu atujjukiza n'atugamba nti tusaba ne tutafuna kubanga tusaba bubi bananga omuganda agamba wali omukkate wa bulamuliro ebimu ku bituleetera okubeera nga tetufuna batugambye tusaba bubi era ye abuuziza nti entalo n'empaka eziri mummwe ziva ku ki teziva ku maddu gammwe agatabala mu bitundu by'omubiri gwammwe mwegomba ne mutafuna olwo ne mutemula mubaako n'ekibakwasa ensaalwa ne mutakifuna ekivaamu ku lwana lutalo obutafuna lwakuba nti musaba bubi nti temusaba ne bwe musaba temufuna kubanga musaba bubi madu gammwe gemulowoozaako bananga ebigambo ebyo njagala owoluganda obyebulirireko tubyebulirireko tumanye kubanga kalunsambulira okukira owekiwalatatudde mulyango nga balya kanaaluzala ngaomulwamulisa ku mmere batugambye tulina amaddu muffe tubeera awo nga tulina ensaalwa tulina empaka muffe kwegamba netugugulana okukira ensonzi mu mugomyo netubeera awo nga ffenna tulowooza ku byansi naye tujjukire pawulo awandiikira b' e kolosi m wkl olo 4n'atugamba ebyeggulu bituwomera okusinga ebyensi katibagamba eriiso ly'omukul awaddugala we walaba yakobo yali amaze okukiraba nti ffe twemalidde ku by'ensi ate ne twerabira nti okula ennyingi sikuwa maddu enkokotegejja ntumbe ekivaamu olw'okulwanagana n'ebyenfuna nga tuli awo buli omu yeefaako yekka ekivaamu ntalo nampaka ate batugambye oluusi nemuvaamu nokuba nga tutemulagana twesabira abooluganda abaagalwa batugambye nti temumanyi ngaomukwano gw'ensi eno katonda tagwagala buli yenna aganza ensi afuuka mulabe wa katonda ebiwandiko kyebigamba bwebigamba nti omwoyo gwatusindika okusulamu ffe alina ebbuba mulowooza ekyo kyabusa olwo naabuuza banange twesabire tujjukire mabe gakaawo tuze twebua tbtukalimbude bwamazukira omukama nga natira okuva munsi banange natusabira naagamba mbalese mu nsi olwo nagamba kitawe naye bo si bansi sikusaba kubajja mu nsi naye banywereze ku nze banywereze mumukwano gwange nogera ebigambo bino na kimanyilugandawe okie ekulmlr gwa uua tulinaku esibabbira mukomazi nti ensi yo eyagala ekyayo ensi ejjudde ekizikiza tegenda kwagala kulaba nga tutambulira mu kitangaala ejja kwagala kutuzza mu kizikiza naye yakoba atulabudde n'atubuulira bulungi nnyo n'atugamba twegendereze okukirako owamayuga ayita ku lutindo ebigambo bijja kutambula bulungi nga tuli bantu abeetowaze abeetowalize omukama kyavudde atujjukiza nti e neema gyatuwa ekirawo nnyo kyava agamba nti katonda tayagala beekuza abeetowaze baawe eneema owoluganda n'oddamu okumbuza lwaki yezu awogeddebwatyi mu vanjiri yalaba batume be nga mubo balwana buli omu ayagala kubeera mukulu nababuuzamu okuba omubadde mwogera kuki bonna ngaamatama ntengo kyava abagamba bannaye mwegendereze ayagala okubeera omukulu mummwe abeere muvanyuma mu bonna abeere muweereza wa bonna

bagamba ekinaakujuna bwekiba ekiro kikusoosa buguju yibwatyo yeyasooka okutulaga ki ekyokukola naatufirira ku musalaba yajja naabamuweereza neyeewaayo mu byonna nafuba okulaba nti obuweereza bwe afundikira nga yeewo n'omubiri naatufiirira kyava bugamba teri ayagalangoyo awayo obla bwobemkwan ge nana ye atwalayo na wa erino kubana ollimi we lusiiba twongere nafe okumukwata entege n'amagulu tubeere baweereza atugambye ng'ensi tusobedde nga ekibi kituzinzeeko sitaani tumuwemukire tumukaliremu ajja kutudduka agambye tusembere gyali naye ajja kutusemberera naagamba nga bwetuli boonoonyi tunabe emikono gyaffe gitukule abalimu emyoyo ebiri mutukuze emitima mutegeere nti muli banaku mukungubagemukaabe manange muwula ebigambo ebirungi nga bino naagamba enseko ze museka zifuusa amaziga essanyu lifuuka ennaku mwetowaze mu maaso ga katonda ali bagulumiza ooluganda owula ebigambo bino tetulinakikinala kukira cai kinayi wa bugolo tubeere bakakkamu tubeere beetowaze enneemayeekola nnyo mufe nga tuli bakakkamu tuli betowaze era bw'abadde mu vanjiri ngaetuwulidde ng'alaba bano batandika okwemamaaza musonyi okozesa ekigambo ekyo kubanga bo balowooza byansi ani mukulu muffe baagala buyinza abalaze ye teyajja kuwr kuwerezebwa wabula okweereza nokwayo bulamu bwe kyava ayagala naffe tubeere baweereza babannaffe olwo tunaba bakulu mubo anange twesabire katonda atukwatireko mu bino byonna ate mukwegayirira bannange atuwa eneema ebintu bitambule bulungi aboluganda abagalwa nange mpapalidde mu bbanga ngaomukanganka owulidde olgumu lwolwira lwecanda nange mbimazerdwbtadde naomut egutebkola ekigambo ekyo twebulideko kikulu nnyo buli kimu kyonna kibadde kyamakulu nolwekyo twebulirekbyotntninaneyezu aogede gyetuli

nomukisa gwa katonda omwinza buli kantu paati ne mwana nemwe mutuukivu gubakeko okusigana mu emirembe gyonna mweraba mulinnya lyapaarin lyamwana nya m